sina kyennalemererwa yazuula buzuuzi nti musayizi ye omanye ekyajjawo competition yali egi maxi gye nagwa nali ku 8 maaso ga akula mugaali ngaagamuzaata geganzi jamu kasita omukazi yalaba ku maaso nagaaikyuli ebirala byonna obadde oyise naye amaaso gamamyufu gakome wano ekyeddakiika wali omalayo emu kitundu emala eno mbapiya kidooda tebaagala ddakiika zammwe awo ennamba eyabaavu taagende kukola. Baina ku sente waabwe kitunuulire nnyo ekitegeera weekube ku mukazi nnyo waabwe nga bamulekwa yasigadde ekitegeeza olinaanye byaki ebyobugagga alimaali anabbi yamwogerako alidiini aneddiini naye alimaali ha gendera nnyo ku muwale waabwe balina ku sente awo tokolanga nsobi ng'ate laavu n'ekuugula n'ogenda ku nnakyejwe aweereza emmere awookomye mutu awulira laavu ebimbanga cupa ya soda emala n'erinnya nekka bwerikka genda n'omuntu alina mukka sente. Tulabye abantu abasinga naddala ababeera abroad nga mwami Akram kasita amala okukuba ekidaala omukyala abeera ali wano tukisanga nti obulamu bubeera bukalu mu maka gabana ababiri banaasobola okimaintaininga ng'omu ali wano oba naye agenda musitula amutwale South Africa. Tulowooza nti laavu ku lusumu levo kwali ne Akram buli muntu ate alina kaliya wabanga inginiya nga waagamba abana emirimu mingi egimwetaagisa gyakolaki ate ne kulusumu wano alina emirimu so laavu etali yabatineja nti balina ayiribido buli ssaawa yakwegadanga musobola okyuzinga tujja kweraba mu wiiki bbiri kasautiketi South Africa dola 15 bakisobola ekyo mwavu n'atuga omwana simanyi omuwala wakutuga n'abeera kuli n'atuuya nemwana oyo n'ozza mwannyoko yenna ngaajjudde enkwagulo zalabako we bati nabawooninga amaka agalimu sente naddala nga bombi bazirina buli omu ekitiibwa n'erinnya alyewulira gatera obutawangaala engeri gy'omanyi mwannyoko ku luthumu n'engeri gy'olabye omukodomiwo mwami Sali gana awangaala gajja wangala kubakola muyo talina linnya oli yaalina erinnya nga wegambye alinnyemu ku lift mu kutuuka ku mmeeza y'abaki y'abanene kwekwokulya n'abakungu kati kulusumu yaalina ki erinnya bw'anaakitwalyawo n'amanya nti kulusumu ye mwenye ajja mmalako gyotistede tagenda mmalako yazzeeyo ensaniya ze zimulinze enule yazirekaawo okitegeera gwengerakute gwe stiru ng'omuko omwami ono Akram engeri gy'agenda okutwalamu amaka ge naye era situru naawe n'okkiriza nti nnyiniya naye nga tosobola kulambulula nti ddala kitufu nnyini ekyo kyogerako baasi weegwate n'ovaamu ng'oli mulema toyinza kunyiiga abadde afudde bw'olemala toyinza nyiiga tubadde twagala mukolo gwa mbaga ebyokunoonyereza bwa yinginiya tunaabinoonyereza ekyokulyawo ekiri omukazi musanyufu amututte ku ntikko ebirala tujja bifuna emirimu lyaleetawo mireeti obadde ki ate tutandike ku byayinginiya babasibiridde entanda y'abalongo emirundi esatu si be baana mukaaga gwe engeri gy'omanyimu mwannyoko Dr. Kulthum anaasobola okulabirira abaana abo abalansinge n'emirimu mukwano omuntu wa PhD akola ennaku bbiri va ku gina emirimu gy'okuggulawo amaduuka ga seminti n'emitayimbwa simanyi ddukolayo bakasitoma si gyegyo PhD okola ennaku ezi oba okola research just project emu eyinza okukubeezaawo omwaka muki mulamba kulusumu alina foundations alina omwana omu kati eyo bajeti nsaamusaamu okukola ki okumumala notewerabira nti omusaala just ogwa ng'oli ku PhD otandikira ku miliyoni ameka 3 so n'olw'ensonga eyo kulusumu alina obudde obubeera ne akulamu bbaawe ennyo kubanga akkirizibwa n'okukolera ku ssimu tuli mu digital migration tokyerabira ekyo kale katumalirize n'ekano ajajja ikyuli abantu atiisi bakubira ettooki nti nze omukyala gwe nnoonya nange ku lunaku nga luno afaanana bwati nebwati oleme tugamba mbwa omukazi gwe nnoonya komisona wa paalamenti ono ebasasula ebitaano togenda wala nnoonya komisona wa paalamenti minisita kabineti ng'akulira ministuri bwe ddakiika egi twebikke
Eji, katibweta mwana hawe bugu msimanyo bina dene. Nonya commission, na mamsa sula milioni. Yari, bichara. Temu ozembu yichuli taina nyumba, nja jizi mbina muwiki. Mchitegezo wala vya mfuna, ato wala mkwano na kuna bulamu wabagalana. O mkwano na vya mfuna vya ebimu, uchegele ulubula, oiro wabula mugari, ujifuge gende kwaya. Jiteke mu oiro, oiro ye commissioner, uchegele decente, tugende ze gari. Kale, maliliza nevu wakabuo, buo wawa haters, abo mchala, Dr. Kusuma. Abantu mwenango suviru okwe chika mkubolia kurusuma, mumanyi nze mpologo mendo, enuanyi abantu bonaba amanyi mkampala. Chigundu amisi yenze uyo. Toyota yenze. Museveni yenyini ngatiti de yenze. Katine kurusumu mugaseko teweta antara. Tovereyo no yasamya akamwa. Simanya ba mauli de bakuchari do inacho yagala okwogera. Mukano kaka nange baluwa. Ichuli wendi okuprotectinga kurusumu. Ini enewe. Olaba nzisenga nali musubiriza. Atoko jomu tuwa omuogerele. Jite jatuka o. Mbwe nkambwe ziru ma. Wezina kusanga ngu wala mba kuchikomera. Oja kakasa. Cheche musubiri. Olikupe rolo abantu banoboru wani lila. Aba kaka. Yes. Ati mwamirimu mama nila jama duka kupima buhunga. Jino mirimu. Oshisegele da chika tano. Asawe mu. Bankole da bantu wabili. Ngansa sudua. Bantu wanje bagala bacho okoza. Aba kaka volu nabaga ichuli. Wali wanta wanyanga mureke. Kanzije. Na ya baga golonda bachivina chimu. Baga gabala lamba ina bali munupu. Banji nya bali munupu baga gate wachisekebe jeviri. Kumenye ya baga gabala. Aba sipe ya beninova manyi. Ato ya galamba teke mase. Chiba mpagisa mukama kutia msepe. Katembo ogere. Asala vi. Sina chenda lemelirua. Yazula buzuzi nti musaizi ye omanye chajawo competition ya lieji maxi jenda gwa naliku 8 waito sola mata masoga akula mugali nga ga muzata ge ganzi cha custom mukazi yalaba ku maso na ga ichuli ebirala byo no baddo ise na ya masoga mamyofu nga kome wa eche dakika waliyo malayo emu kitundu e maleno mbapia kidoda tebagala dakika za mwe awe nambe ya babu tagende kola. Yes, ebirala byo nannayita. Naye omukazi we yakuba amaaso ge kuga akulamu. Nekamwerabiza musa. Yatunama ali tosola gula box ya mata. Ekitufu kiri nti akulamu bulaba amaaso ge bulungi. It is like ne kwanga ne seka muzata ina amaaso machi manene nene. Ayafana mu slide le kasuku na yela no omukazi tomunenya okufuna ekyo chi. Abakazi bonno jo bagendere kano kankabawe. Omukazi nga yali akwagala na ne wabawe embeera na ne mukyawagana. Oba n'ogwa ku accident n'omenyeka. Oba n'ogenda mu nsi endala. Okiwulira nnyo nga gamba oli otya. Okimanyi nono neno gye nadda nafuna budala. Bagezaako nnyo okwefaananyiriza kye yakola ki? Kye yayina. Ky'ovaawe muyomba. Agamba tolifuna mukazi alinga nze. Kati ne kulusumu yalaba amaaso ga Akram. Gamuleetera pikicha yaani? Yaseka muzata oichuli we nakoma. Musajja munakusinga maaso kyekyoka. Yasinga amaaso yingini yakatwala omuntu. Ebyo interview wedde ngenze bulungi eka. Mwebale nnyo mwebalire ddala mwera. Yejja ichuli tukujeke ndalo. Banya abazi bafa atenjagala nnyo initiatives ebonji. Kati ngene yabantu okwekumakuma. Okumanya nti balina okwegatta ku funeral services bafuna insurance bafe buki bulungi. Nasomera nkoyo yo boarding primary school nali nyenzeko muki mu chachi naye wano bali sijangawo. Yes sir. Tenzikiriza mu madini gonna. Mama wange afunye si musiraamu. So kinkoze bulungi nnyo nenzijako wano njagadde nnyo kwaya ya church. Eyimbye bulungi nnyo nnyo era ntegedde. Abayimbi abava mu church be bayimbi abayinza okuyimba. Abatava mu church bo bakola ki? Bagegeenya. Bajageza ko nenze mpulidde ebintu birungi nnyo mu church. Set up, entebe, mbyagadde. Era n'okulaba abayimbi abantu ab'enjawulo nga beegasse mu time y'okulaba nga bajjukira abayita. Kirungi mubadde mujjukirako leediyo yekka. Abantu abafudde bangi si leediyo yekka. So it's a good initiative nange ne ngamba kankole ki? Kojjeko mu church. Kagendeeko kubanga era siri wala nnyo n'okufa. Abayimbi abatalabiseeko ba advice. Mbawa ntibe, kamilio nitali mugwanga, nja gamba, olwe kuwa ntichechitandise, engagement za anja ulo, nja gala just omulundi oguja, machi consider inge, balabine kuchino. Balabine kuchino. Yes. Babloggers namu mula biseko, namu mwole anda gundi ene, sabira wa imbi, urunakuruwa nilu.
Era tuli nabo kubanga tubakolera ateka tebitongole nga Uganda Film Service naffe ffenyini nange njagala ntwaleyo babuloga nabo babafunira omutemu nga bwafa basobola omuziika obulungi ne wabanga tali bulungi kubanga mu nsi eno osobola ofuna ettutumu naye nga toli mugagga nze ndi mugagga kyangu ofuna ettutumu naye nga toli mugagga naye nova mu nsi tenoziikibwa mu mbeera etamakiga natutumulio wabula akasente akatono aka Uganda Film Service kakuziikibwa kakuziikisa mu ttutumu newankubadde nga toli mugagga faza kibi ebigambo byayogedde abadde nga akonjera oba abadde nga ajeega speech yo giwulidde otya falakibi mwagadde nnyo kubanga tetulina bafatha bali mu generation eri njogera enjagala nnyo ezuukusa abantu baki bangi era nga yonna ngeri gyakikumbye wumbye bwe nkyagadde abawulidde ng'agambye bo bamanye tebagambye naye nga mwagala nnyo fatha kibi kagambo kiko sembayo mufunze ngaosibula abatulaba mbakubiriza nti mu nsi hope for the best be prepared for the worst okitegedde ekyo kizibule mu luzungu mu luganda nti suubira ebirungi bingi naye ate weetegekera ennyo akaseera akaki akazibu ak'okugezesebwa ok oyo ye Isma Olaxes jjajja Ichuli tiimu MK logo yeyo amuza eno amisi MK kaine lugaba emeso zendimu zembera kwetokota silinda yakutaa kaine lugaba kati yetokota yavudde ne muya Museveni Museveni namuvaamu dda ya kaine lugaba ovamu presidenti kutidde zendi ku kaine lugaba ebya Museveni byabali abalala nkugambye nzembera kwekunnamu kati mu eno yingini yagenzeeyo atuyamba aleme kutagala omwana oyo atagala naye kuno waatagala yalimanya akamayinja tuyamba otuuleko wamu olwo nadda mu nopu nadda mu dipi kinavamu ng'ali mu UPC ku luno otuulako wamu atuleko wamu kalowoozi kiko wa kusaasira abo bakyalina Museveni ffe tuliko kaine lugaba ebyendalemu byagwa dda betuli kaine lugaba era buli ali kwenaaleyo akyakaaba amaziga mpayeetano nawe muli mu mmotoka yiri.